Olunaku lw'eggulo mukulembeze w'eggwanga General Kaguta Museveni Tibaburwa yamaze n'asisinkana abasuubuzi b'eggwanga bano babadde bamaze ebbanga nga bayongana n'abakulira ekitongole ekiwooza ky'omusolo kiwara e kye bagamba nti si kya bwenkanya naddala okuba kubanga engaso buli kiseera bainvesita okutembera bye bakola mu ggwanga n'ensonga endala. Seba mukulembeze w'eggwanga abasuubuzi ade baagala omukulembeze w'eggwanga tune mu nsonga zaabwe kyokka eyavudde mu lukuŋŋaana olwo kyalabise lwatu nti ebbanga lyonna abasuubuzi bamaze nga bakabira omukulembeze w'eggwanga bawona kimu kye yabayambye. Pulezidenti Museveni yakombye ku erima okusaba kw'abasuubuzi okuggyayo enkola ya ifriizi n'ategeeza nti eggwanga terisobola genda mu maaso nga bannansi tebasasula musolo mu bulambulukufu. Njagala kutandika nakyo nti bw'otabeera mu kusaka n'osuubula ebya wano import tax tabaawo. Okay, oyo bwino tumumaze. Kati abasuubuzi bagamba nti Pulezidenti Museveni ensonga zaabwe teyaziwuliriza na bwenkanya ekintu ekigenda okusuula ebyenfuna by'eggwanga. Obuzibu bwe twafunye bwa pulezidenti waffe Museveni teyatuyambidde naddala kubanga yandibadde atubuulira era ndiwana amaanyi nze ganzigweddemu kubanga emisolo tewali gwe yatugambye nti obaguno yatulesaawo mu bbanga naye kaakati bannayuganda tugenda kukola tutya. Obuzibu bwe tulina wano mu Uganda pulezidenti waffe mwami Museveni yekamala buli kimu naye nze nja kukuba omulanga nti buli institutioni zizonna ziweebwa obuyinza ebintu ebimu bizimale nijwajugira kati tumutika obuvunaanyizibwa bungi eno alina okukola ku basuubuzi eno alina okukola ku basawo alina okukola ku basomesa buli kimu era kijuliddeye neza pulezidenti ziyayogeddeko eggulu tetukkiriziganya nazo tukkiriza nti pulezidenti nga tannakola byonna byonna yasobola kuwuliza ffe ng'abasuubuzi ne tumuwa obulumi bwaffe n'abutegeera waffe tuli bazzukulu be era tuli baana be okusinga okusaanya emirimu gy'abakitaffe gye baatulekera nga ye bw'ayagala okukikola ffe tetukkiriziganya nakyo. Tebagamba tekisasula vaati mu bulambulukumutegeera era ekyo pulezidenti bakimulinze okujjao nga baagala nguzi kubanga era bw'anajja n'asanga simuyina nja mumuwa enguzi zo sente zibanga tezigenze mu gavumenti. Ssentebe w'abasuubuzi mu kibiina kye Federation of Uganda Trade Association FUTA John Kabanda agamba nti wandibawo abantu ababa omukulembeze w'eggwanga nga n'ebintu ebimu byagamba okugeza ng'okozesa amasimu gaabwe tebikola bulungi kubanga tetwali entebe akulaga nti ebirowoozo byaffe yali abikkiriza ebigambo bye twamunyonyola yali abiwulidde ng'era abikkiriza naye twebuuzaani oyo ate yagenze n'amukyusa batechnical people bwe bamumiitinga ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi oguwedde balina bye batamugamba. That's why pulezidenti wamuwulidde nga yewuunya nnyo ku nsonga ya ifriizi ng'abuuza nti omuntu alina kuba na intaneti ogikozesa ekyo pulezidenti yabadde takimanyi. Ali Jafari Mugero akyo kayi agamba nti eggwanga terisobola kugoba bagwira mu byensubuligana kubanga nab'ewaabwe bannayuganda banja bajjayo 10. Gyeyina tegimala n'olaba nti nabo abantu ababwenu kisobola kuba kijjenyo wana bo naffe bannayuganda tulinye ebweru eyo mu nsi z'ebweru abaana baffe gye bagenda gye bafuna emirimu gye bakola tosobolaga nti ate kandi abantu bakugambe bafuumuule bagana okukola bano abantu be bakompulainingamu ate bano batunda ebintu byebatunda wano naye nabo banoonya katale ogamba ebintu byabwe gemugambye olusa okubigula mu maduuka gaabwe nabo ne basalawo okugambi kabalutembeeyi. Bano kati bakunze bannaabwe wamu n'abasuubuzi okugula ebyetaagisa kubanga okwekalakasa kubazzaako tekugenda kuba kwa muzannyo. Tebatuuka n'okumulimba mbu bw'oteeka essimu mu flight mode tetwala data ate mbu bw'omala okugijjamu ate n'eryoka etwala data bye banyonyola tebitegeerekeka naye nga tukoowoola basuubuzi nti kano akaseera kakwenunula anaayagala okwenunula ajja kutwegattako mu lutabaalo luno ensonga ejja kudduka. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.